Abatuze be Nakabugo ekiri mu ggombolola ya Mmyuka Wakiso mu disitulikiti ye Wakiso bakeredde mu kiyongobero oluvannyuma lwa munnaabwe okukubwa amasasi agamutiddewo. Banza mubadde mu maaso nzimbadde ntuuse mu kisingi w'ekiti ekiwanvu okuba essasi kubaye abadde anaatera n'obbulira esisire wano nga mu kifuba mbiri akalekube na mutima kuba waakutte wanino okugwa wansi nzizemu muyita kuba simuwadde na kumpi nzizemu muyita maama maama akasimu kalimpa yenyinyiza mwenyinyiza bbiri. Atiddwa ye Jacqueline Naranga ng'ono amasasi gamukubiddwa mu butanwa abakuumaddembe okubadde poliisi n'aba flying squad ng'abasirikale bano babadde mu bikwekweto bye bakoze mu kiro ekikeesezza olwaleero okufuuza abamenyi b'amateeka. Balyoke baggulewo kati waguddewo nga butandise okukya waguddewo maama n'amuyita deni mukazi wa kiboneka azzeemu agamba maama loki genda. Tugenda kola ki tugenda bisotinga baga bichoneka kole ki akulewo singana aga atajja kugulona abantu bakola ki tubanna bakuyira kyogola bakoze ekintu ekyo abya kwedi nalo kwate no bakola ki omukazi simanya abadde akubenduru mukube enduru bagamba omukazi tokumira wawe enduru omukazi olukubye enduru amkwe kwi masasi tukide mu kifo kino nga abatuze basobeddwa olwa basirikale okwebulungulula ekifo kyonna nga waliwo n'abamu kubakwatiddwa ababadde basibiddwa ku mpingu wakaba sirikali bazze wange ne mugamba abasirikali bazze nti ne mugamba tugulawo tugenda budde buki sobokuba nti omuntu aba akutwala bamayinji wakola ki bakutwala gamba nti ate muyeekera bw'omulaba omukazi oli muwala muto tagenda nkona mu magye tamanyina ku bintu ebyo. Abatuze bagamba nti abasirikale bano bazze mu kiro ne beebulungulula ezimu ku nnyumba mu kitundu kyabwe ng'eno gy'alabidde abasirikale n'abeekanga nga bw'akubye enduulu kwe kumukuba amasasi nga bagezezzaako okumuddusa mu ddwaliro wabula n'afa nga tannatuusibwayo. Essaawa 10 z'ekiro ne bajja babeera wano afudde bamukubye amasasi toyinza kuba muntu atalina mundu masasi era kugenda okumujja abadde afudde nga tutuseeko mu maka g'omugenzi ng'eno tusanze bamulekwa n'ab'enganda bali mu kwaziira n'okutagambika. Abakulu okuva ku poliisi ey'e Wakiso banyonyodde ku bibaddewo nga bagamba nti Nalwanga akubiddwa mu butanwa nga boogedde ne ku bakwate be bagamba nti bateeberezebwa okuba nga beenyigira mu buzzi bw'emisango era nga basangiddwa n'ebyambalo by'amagye. Mugumiikirize tukole investigationi za poliisi ekoleza emalirize bajja bawa feedback anaaba omukyamu era ajja kulimaanikibwa mu maki mu mateeka anaaba omutuufu baba kwate bewozezzaako nga bagamba nti balangibwa bwemage kuba n'ensonga ezibakwasizza za ttaka nga bano kuliko Joseph Kiboneka poliisi gwe badde enoonya ku bigambibwa nti waakabinja akateekera ofiisi y'ekyalo kino omuliro. Leero tubadde tugenda mu kkooti bagende tukwata. Bagenda kukwa n'angambe balina bakunkwata ku gulonga 23 n'engamba sijja kulwa tusaba President Museveni ngawe bakulaajanidde tiyingira mu nsonga zino tukusaba ziyingiremu. Abakwate bateereddwa kabangali ya poliisi ne batwalibwa ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Naye bwe tunaatumaliriza tujja kubabuulira ki ekigenze mu maaso naye nga kitubasaba kiri kimu abavubuka abasinga obungi wano muleme kweyunga mu groups olw'okuba mulaba nti tuli bangi mukola ekintu nga muli bangi naye bakwatayo bano abadde bakuwa kati bagenda kukola ki sonolwensonga eyo mwegendeze ng'amateeka ga Uganda nga bigakola ki ate oba banga bakutta omuntu muleke omuntu bamukwate amanye ekituufu kikyakoze. Kizza Peter yakusakidde eggulu erino ku Lwakesi TV agaleero.